Ziguanga Uganda, iti abalinya ni mulinya, ni mugenda musanga, mamma ni mulinya. Na yo muntu ali ku dotiko, ku mulembe guno, alinya chibaita self order. Oja tambule mbogendo sanga vyo sanze nga vyo imeniza nga vyo tambule lako mkama kusasi na yeko wala katona kuwa magizi uverina magizi akanda madala uveru mungu watengira iti masita raida mbaba ya masifu boda abangu mbaba nito mungu mungu wali wali uneche na mtu wala uli ya kwe nga vya iti uli ya kwe. Mukama yangamba nti yesi katonda alonda abantu abakasa. Don't mind. Abantu abiri ne bagamba nti omuntu okubeera ow'amaanyi anaayitanga mu bo. Agamba nze katonda agasa era akuyigiriza okugasa. Nze katonda n'akuyamba yadde ng'abalwanyisa sseboda baali bangi bannaffe n'abo nga tebaliwo. Naye katonda n'agamba nti mujja genda kubanga gye nnabagamba okugenda gye munaagenderanga ddala. Pastor. Mwebazi. Pastor inache ngamba. Mwebazi. Abachala banyivu. Abachala banyivu. Mbunochi. Jiwakola wano kumuchala wajuzi.